ngendaku z'omwezi 5 Januari 2022 abakumi ba kampuni y'obwannannyini emanyiddwa nga GS Security nga yali ekuuma ettaka lya Namukadde Alice baakuba abantu babiri amasasi omu n'afirawo n'omulala akyanyiga biwundu. Eyattibwa ye Sharif Byaka nga mutuuze w'e Kazo Central Zone wa Kiso eyali agenze okuuma ettaka lino nga kati famire ye ekyali mu maziga. Kati bwafiira ku kyeki kuvoola obukyafa tuli mu bulumi olw'ensonga abaana kuvoola tebalabirirwa ekyokulya tewali ennyumba mpangise ennyumba yeetaaga okupangisa kati abaana batuuse okuddayo okusoma tewali school fees tewali bitabo namwandu yennyininnyini naye yeetaaga obujjanjabi ng'abaana okulya. Namwandu wa Byaka Eva Akero Muwanguzi agamba nti bukyanga bba awattibwa teri yadde yali avuddeyo kumutegeeza ku nsonga lwaki bbaawe yattibwa. Kati emulugunya ku lw'omwami wange baali bamututte okukola eyo Namugongo yali agenze tuyiyiza kyakulya ne bamukubirayo amasasi ne bamuttirayo naye bukyanga fasidabangayo kintu kyonna yandekera abaana ndi mu muzigo. Sina mulimu gulyawo baana bato beetaaga okusoma beetaaga okulya okwa buli lunaku ndi mukyala bukyala sina kyensobola. Ddala gavumenti eveeyo n'eyo kampuni eyakuba omuntu waffe amasasi eveeyo era ffe situnassa mukono tukyatambula era tubadde tusigaza kuwandiikira minisita gwe kitwala owa security atuyambe batulabe kampuni eyo bwesobola okuyamba abaana baani. Wene yaleka abaana mukaaga abaana abo mukaaga babonaabona. Ono mu kiseera kino yalabira abaana abasoba mu bana agamba nti bawe yali buli kimu. Saba poliisi eyongedde okunoonyereza ku baggi yes be baakuba omwami wange tusobole okuyambibwa. Ono tali yekka ne Owen Nakibinge tumusanze akyanyiga biwondo by'amasasi era nga talina buyambi. Twali tugenze kira kupoota ne batukuba amasasi nga tetumanyi lwaki batukuba. Kanojanya ejinjayo ne gintwala mu ddwaliro naye kati sirina buyambi. Nakibinge ayagala kampuni enkuumi omuva omusirikale yamukuba amasasi emujjanjabe. Kampuni ya GS yankuba amasasi badde nsaba eveeyo ginyambe nzijanjabe ne poliisi badde nsaba banyanguyizeemu. Maama wa Nakibinge nga naye namwandu Olive Nassali agamba nti talina ssente zisobola kuyamba mutabani we kubanga yali agenze kuyiiya ng'enjogera bw'eri. Omwana wange yali agenze kupoota kira ne bamukuba amasasi naye nsaba aba kampuni ya GS banyambe ku kujjanjaba omwana wange kuba mpita mu buzibu bungi ndi mukazi namwandu mpise wange okukuza abaana bange. Dde nsaba aba GS guno mulanga eri poliisi eya Uganda bannange bwe mubanga mukola emirimu mukolere ddala ddala ekyetaagisa era mukikolere ddala mu buddo bwennyini nnyini. Wa GS yakuba omwana amasasi GS tefangayo kujja kulaba ali ne poliisi era nawe wano gugikwatiramu nti tevangayo kunoonyereza omwana ali kuki oba neyafa ali kuki oba ne gwe batwala eruzira ali kuki. Omwogezi wa poliisi mu Kampala ne Milan Luko Wesigira agamba nti bakyagenda mu maaso n'okunoonyereza ku nsonga eno era n'oluvannyuma bakuvaayo n'ekyenjawulo.